members, welcome to the Kingdom Live Show. As you can see, is it okay? Is it okay? As you can see, make sure that those words are seen. As you can see, the taxi drivers. These guys are badly off. President wa Uganda. Wewe zima pikipiki bana. Yes, guys, that is the situation. That is the situation around the taxi park, and that is how the drivers are angry. The drivers are not working. The drivers are complaining. They are not doing anything. They are badly off. Therefore, we need your intervention. Viewers, I promised you we shall be doing this press conference, but before we begin the press conference, we are beginning first of all with the field. We want to show you how the drivers are parked how they are parked their taxis and they are not working. The parking fee is too much. They cannot afford. Some taxis have gotten spoiled. They are rotten. They are down because of parking. As you can see, the taxis are this side parked. Therefore, they cannot afford anymore. They cannot afford the parking fee, because I'm told every day the parking fee is 5,000. So 5,000 times the 5 months. I think you can see how these people are suffering. The situation is too bad. This is how the taxis are. This is how the taxis parked. Almost 5 months. Almost 5 months. That is how the situation is. Some of them are down. So that is the situation. That is the situation going discipline yajja kumulamwa tubere president omulala asobola okutwala discipline zegavana ku Uganda kubanga tetuva na Uganda kulwesaawa zino bwotunuulira ensi endala era byonna bikola naye kati tukola tunatandikira ku bboloka eno kalubaga anigeddawo mpira zonna zatunda abalugabire bambeere ku mipiira tuzirazeeyona kati mujeyanga bweyukire moroka bagibako emipiira owapakiri babanja owapakiri yeka abanye emitwalo esukka mu mitwalo 6 emisolo zagwako amabanja bangi bubi kati nsaba muzeeyi mukama waffe atuleke tukole tujja kwekumanga abantu kuba abasinga obungi bayitayo abalwadde fe abalamu tuli wano ko tutuge tetukola muzeeyi atule mu bintu n'omusawa akwira Uganda atuyambe atuleke ffe tukole tujja kwekumanga bennyini naffe tuli bantu tumanyi obulamu bwagalewa butya olekoti wa boda nakola wanasiwe busia n'abanja olekota bakoda ne bakola bamaketi ne bakola abaana ba driver no balabira abebusi ya boda ya kukola kama waffe tukole tuliye
njale tuluma ngaffe bakondakita naffe tetulina wawe tudda tunabaani batutte naffe tuli bana Uganda nzeyi twakuwa naffe obululu wadde ngogama abavuka bakwerabira naye ffe tuli naawe naye tuguleyo tukole. Yes, guys, that is the situation. That is the situation. As you can see, the taxi has parked. As you can see, there are no tires. The tires are not there because they removed some of the tires to go and pay money for rent. These guys have been not working for almost 5 months. Therefore, the landlords were badly off. They needed their money. So some of them, what they did, they went and removed the tires from their vehicles and decided to sell them so that they can afford the rental fee. As you can see the situation, most of the taxis are parked. Most of them are in bad condition. And these people need to repair these taxis before they can begin work. The situation is too bad. The situation is too alarming. Therefore, we request the people who are responsible. As the Honorable for Busia Municipality took the petition to Parliament and it was read, we don't want that petition to end in Parliament. We want this petition to be followed up until these people are given right to work. These people are Ugandans. Some of them are asking themselves, are they part of Kenya? Are they part of another country? They are in Uganda. So these people are requesting to be given chance to work. These people are requesting to be given the chance to work so that they can follow the presidential advice. They are ready to bring the sanitizers, they are ready to wash hands, they are ready to take details or particulars of passengers whom they will be taking or whom they will be carrying. As you can see, my friend, you get up on our curtain. In fact, ngaba dereva abebusia tuli mu mbeera mbi embeera yatukwatako nnyo motoka zaffe zonna za parking emipiira twajjako ne tutunda lwa mbeera y'abaana nga batuli bubi abaana balwala so tulabye nga kituyitiriddeko ebirowoozo bye tuyina kati bye tuli ku pulaninga singa kino kinaabanga tekituuseemu tugenda kukwata obudoobola tweyokeze ku trailer emu ey'amafuta ekibuga ky'Ebusia oba kiggwawo tutegere nti ekyo kyagwawo tekyali mu Uganda bwe banaabanga tebatutadde kuba kati ffe embeera gye tutuuseemu n'omufu ali mu ntaana akusinga so naffe tuli bawagizi ba Pulezidenti Museveni naffe alina otulaba boda yaffe twekuuma nnyo era ffe ng'abantu ab'Ebusia tetulabako obulwadde obuli mu Busia abalwadde bennyini bo batuyitako buyisi ne bagenda basibira Kampala era gye baagulawo yetambula ab'amatuleera so ffe wano tugenda kweyokera ku tuleera emu balabireko ng'owa boda bwe yakola ffe nga badereva b'Ebusia embeera etukuuteko nnyo tutuse ku extent nti kati ne ba landlords bakooye obugumiikiriza bakooye otugumiikiriza batandise n'otujjira amabaati ku nnyumba bwe tugenda ku poliisi tetuyambibwa poliisi kyetuyambye kwe kutukuba emigo ng'etuza mu mayumba obudde nga bukyali tetukyalina kyakulya emmotoka zaatuula ffe tetwatawana kunoonya mu gavumenti mirimo twasalawo okwekola emirimu gyaffe gino emitonotono okusobola okuyimirizaawo obulamu bwaffe gavumenti tetuyambye bwe bagamba nti ba truck drivers abalina obulwadde babaleka ne babawa n'ekifo mu paaka ate mwe tuwangaalira bapaakingemu emmotoka zaabwe inda tusobole okufuna obulwadde naye ate Katonda akyatuyambye nti tetunakwasibwa bulwadde e Busia teri bulwadde mu community bwonna obwali buzuuliddwako e Busia naye embeera President Museveni aganye otujjukira abamuliraanye bageza omutegeeza nti borders zezirina obulwadde yet ffe ng'abantu ababeera mu Busia tetulabako mulwadde cause we have not yet got any community case mu Busia tubadde tusaba omukulembeze w'eggwanga bw'aba manyi nti naffe abavubuka oba abadereva b'e Busia tuli bantu tusaana ye nga bwanywa akacaayi ako ng'agamba nti enkoko gy'otabye ogirya n'amagumba n'osuula mu mulyango naffe ye chansi gye tubadde tukozesa nga bwe tufuna akasande kaffe mu taxi naffe tutuula ne tunywa kaakaawo ako ne katuwoomera nga bwe kamuwoomera naffe tutuula ne tusuula awo amajaani tumanya nti kaawo tetumubye tumujja mikono mituufu baatusuubiza emmere gye tutafunanga na leero ye abaffe emmere tunagikozesa okutwala obuwunga mu ddwaliro nga tulwadde tunatwala buwunga mu ddwaliro nga tulwadde
batuleke tukole tufune akasente kaffe tusobole okweyimirizaawo ne famire zaffe tuli basajja bapangisa amanya abampita wabwire Juma weewaawo wabwire Juma weebale nnyo muganda wange weebalire ddala. Guys, I think the issues are being heard. These drivers are willing to follow the presidential directives. These drivers are willing to bring upon the issues of sanitizers. They are willing to wash hands. They are willing to carry even less passengers. They are willing to do anything, whatever the driver tells them. So, on a serious note, we are trying to request, or we are trying to appeal to whoever is responsible to try and speed up. These drivers are combined from Tororo, from Malaba, and from Busia because they are all from border towns. The situation is the same. They are not all allowed to work. Some of them, while the president was giving an address the other day, they were eagerly waiting while on their television. They were eagerly waiting, thinking that the president is going to accept or is going to allow them to work, but all in vain. So this brought a lot of anger in drivers. That is why today they are trying to make a press conference. At least whoever is responsible to try and follow up this issue. And as going to hear from their press conference, they are going to give the government an ultimatum. I think up to first, if they don't allow them, they are going to remove their taxes and go to the roads. Sebo tubadeka o mabega nga tugamba nga mwekalakasa ndoza ensonga ebadde etandise okukola ki okuyitamu. So juzi twalaba ku TV nga bakola ki nga basoma ekiteeso kyammwe naye kirabika tebakitaddemu maanyi mukitegeera. So kyembadde mbuuza on this note, bwe nga dereva wa Busia Jinja stage bakwako omukisa okugenda ebugiri n'okola n'okomawo waka oba tokolera ddala? sikolerako ddala olw'ensonga nti engeri gye ndi ku border town bali abantu ab'ebugiri tebatukkiriza kulinnya na ku ttaka lyabwe kuba kati batononera image nti abantu b'oku border town ziboona balwadde. So kati tebatukkiriza kulinnya ku ttaka lyabwe nti tugende tusabe obuddamu tusobole yadde okukolerako. Era twasigala ku border town yaffe ey'e Busia, Tororo, Malaba tetulina tusobola agenda ne tufiitinga. Buli wogenda wona bakugoba ku border town ewa mu border town. So embeera mbi olw'ekyo tetukkirizibwa. Since March 18th to date, there is no assistance at all. There is no consideration. And we have even lost one of our drivers and himself because of the situation. And he has left the widow, he has left 3 children, for us the drivers. Now, what do we do? And up to now, we don't have any help. They are killing me. It is not true. I want the information to go to them. It is not true. How and why? Because the drivers who are driving, who are having the problem of the disease. As drivers, what demand? We are demanding for lifting up of the lockdown such that we can begin operating. We are ready to have a book where we shall be registering our passengers. In case of anything, they can follow. And we are ready to have sanitizers in our taxis, such that we shall sanitize any person who will come in. We are taking government. And also, to saying this, our ABs, we have suffered. And you are coming for votes. Are you coming for votes from dead bodies or from live people? I am called the Kanyole Silva. Kanyole Silva, spokesperson, Lava driver.
amazina bali ku nyumba abamuzi bali kubaya tunasi amusezera watu usanga se embera mbi umuntu olwana ukunda mulwaliro katena se kuba bubi asa mzee musamu neganda baba Yes, guys, thank you for watching. As you stream live, we are going now for the second phase. That is press phase. I want to hear from our leaders of the taxi drivers. We want to hear what they will be telling us. We're showing you how the taxis are gotten. We have shown you how these drivers were suffering because of the parking stuff. So all that is what. This is just one parking, and there are almost like 10 of them. So there are almost 10 of them, and that is just one of them. You can imagine how many taxis are there, how many taxis are there in the town. So we're showing you how these drivers are suffering and how they are being charged this, this parking fee. So that is the situation that is going on. So we are going in for the press and press conference. We want to hear from the leaders what they will be telling us, what they will be telling the government. We need to come together so that all these people get work. Remember, it's not only the drivers that are suffering. It's not only the drivers that are suffering. Like we, the normal people, cannot move to Kampala, cannot move to Jinja, cannot move to Mbali. And if at all we do so, it is very expensive. I gave you last time an example. From Busia to Mbali is 30,000, and from Busia to Kampala is 50,000. That is almost 3 times or 4 times the money that you need to be charged. So the transport cost is too much. There is no way luggage can move. Some of us, if we want to move to those other districts, if we want to move to Mbali, if we want to move to Kampala, we move like cargo. We move with the trucks. And you know, it is very risky. The drivers who come from there, we cannot be assured that these people are safe 100%. So the situation is alarming, as you can see. Yes, members, we are going in for the press conference, and I've told you already. The leaders will be talking and hearing from them. That is what is happening right now. There is a problem of network. Sorry about that. There is a problem of network. That is a normal case. Sorry for that. Yes, the session is still on. Guys, don't get bored. The session is going on. The session is going on. Don't get bored. They are organizing press conference. Yes, thank you so much, the guys who are streaming live. Hassan Musa, Sharon Hamala, Magla Twine, Kaunda Bernard, Maurice, Sarah, Fadila Harun, Isaac, thank you for watching. Thank you for streaming live. MC Haspa, thank you for streaming live. Stella Kabira, thank you for streaming live. Really Naji, thank you. Ismail Nadia, thank you for streaming live. Thank you for streaming live. Thank you for streaming live. Afani Matesa, thank you for streaming live. Isaac Boembo, thank you for streaming live. Hussein Muhammad, thank you for streaming live. Thank you guys for streaming live. Streaming live. Brian Yamguan, thank you for streaming live. Tazan, thank you for streaming live. Masin Mariam, thank you for streaming live. Yes, on the road. Yes, on the road. As you can see, the members are trying to organize. Yes, Musembezeko table one. Yes, but thank you for streaming live. The session is still going on. Don't get bored. Don't get bored.
Session is still on. Thank you for streaming live, guys. Session is still on. Thank you. Yes, guys. Thank you for streaming live. Just organizing something. There is a problem of life, so we are trying to improve on the lighting system so that we can get the company clearly. Thank you for trying to improve the light. Our members are very mabega. Chairman, our members are very mabega. Members, muingire. Yes. Guys, don't get bored. We are all in this thing. We are all suffering. It is not only the taxi drivers who are suffering. We are all suffering. There is no way we can move to other stations. And it's very, very expensive. Very expensive. We are agitating for all Russia. We are agitating for all the people who are staying in borders. Agitating for people who are staying in Malaba. Agitating for people who are staying in Kororo. That is we should be agitating for all. There is no we can move. There is no we can export our goods. So the whole situation is bad. Members, muingira munda. Baite. Baite wakati wakati. Yes, guys, that is what is happening. As you can see, the chairman of the taxi drivers is abantu nga 10 babiriyo. Lwaki webanga wafunda lwaki temujja nemugenda webanga wafunda wano twayinge wano nanga wali bamalamu nakoba kalage kana kino sembe gawa ateka kumbi wano wana kalaba sai bad dawo ko wano kumbi wana kalaba Kabila bakuru ndio How? Tena. Manera muanike. Kama. Atungo tegeno de malapa. Bin mazapa toro Rusia. Just up to the first. We start? Yeah, you can start. That's what you have resolved the meeting. What have you done? I'm going to here. Chairman, Rivers Malaba. I'm happy to be here today. But my being here
I'm requesting the government of Uganda let me go back to the point. We have resolved, let the government help us and open the dialogue so that we can also I'm Kanyobe Silva, spokesperson, Malaba Drivers. We have resolved that come 31st this month, we are bringing out all our taxis and we shall begin operating. Come again? Because Come again? we have resolved as drivers. That's why we are here. We have come all along from Malaba, from Toloro, to gather or to join our colleagues in Busia. And we have come up with one voice, and we are going to act on that. That come 31st July, we are bringing all our taxis outside, and we are going to operate. Because the person who dies of hunger is just the same as the person who has died of corona. And corona, we as also going to keep ourselves. We are going to safeguard ourselves. We cannot just see something coming and you fail to safeguard yourself. So for that reason, the trailer guys are the people coming, affecting us, but they have allowed them to work. What of us? We are ready to sanitize our passengers. We are ready to have a book where we shall be recording their names in case of anything. For that reason, we call upon the government. Come 31st, at least, we are ready to die of bullets. We are ready to die of rubber bullets. We are ready to die of anything, but not hunger and our people. Because our work is hand to mouth. Whatever we get is what we use for rent. Whatever we get is what we use for feeding our own people. Now, since 18th of March up to now, we have eaten all what we have, and we have even sold our things in the house. So we are left with nothing, and now what remains is to sacrifice our life. Wakati balindazi tetuvudde nakyo mu meeting okukubira gavumenti omulanga okutuggulawo naffe nga bannayuganda tutandike okukola kubanga enjala badreva erikola ki eri kubaluma kuba tutudde wamu ne twekanyaamu ate ffe abawagira ekibiina kye NRM ate ffe enjala beeri kusinga okuluma abantu batandise n'okutusekerera tutuse n'awati okwambala t-shirt nga enjala eri kutuluma ate betali kuluma bebali kuwagira gavumenti. Kituufu obulwadde weebuli naye tujja kugondera amateeka ga gavumenti ge yateekawo n'ebya sayansi. Tujja kuligestalinga abantu baffe, tubasanitizinge, tubateeke masiki ku mumwa, mutuukirize tutambuze abantu ng'abanaffe abalala we bali kola ki we bali kutambuza. So gavumenti tugikubira omulanga nti singa enaaba eremereddwa ku nsonga zaffe zino, ffe nga naffe kwasatu mu olumu twagala kugulawo mirimu gyaffe tutandike okukola nga bannaffe abalala we bali kola ki we bali kola, kubanga omutendero gwe bali kutambulirako naffe tusobola okukola ki okugutambulirako, kubanga mu badreva ba taxi tewaliyo ekyomukisa omulungi, tewaliyo afunye bulwadde. Cases eziri kusinga ziri kuva ku badreva baki trailer. Batuleke naffe tukole, tujja kujanjaba abantu nga gavumenti weeyagala, tubateeke masiki ku mimwa, banaabe mu ngalo, tubasanitizinge. Message yange etuuke eri ow'ekitiibwa President, tetwagala ojje otusange nga tuli bafu.
Amanya n'eddoboozi bampita Monaidi nga saawa eno nikwogerera mu bitu bisatu nga chairman wa Busia taxi drivers nga secretary general owa movement mu Busia municipality ate nga chairman owa Bukedi region. Nze byange ndi kugamba Mr. President nti abantu badriver bano bakoze obugumiikiriza bw'amaanyi okubeera nga bagumiikiriza ennaku 24 kubanga emyezi 4 ku 12 emisana n'ekiro y'ennaku 24 kubanga tebeebaka tebasiiba obudde tebukya obudde tebuziba. N'olwekyo nsaba President nti tuli tayari okuteeka mu nkola buli kimu era tugenda kuteekawo n'ekitabo kya register to making sure nti buli musaabaze batitulazize tuterekawo ku stage. N'ekirala tetugenda kukkiriza motoka yonna kutiikira bweru awatali paaka. Era DPC beera tayari buli gwokwatira bweru twala mu kkomera mu Lokatifu oba Masaafu. Nja kwebaza baddereva nti babadde bagumiikiriza era DPC tubadde naye mwebaza nti abadde mukubiriza nga tuli naye ng'agezaako okutukumaakuma nti temukola strike but enough is enough. Kaabe Lubaale enkuba etonye omusana gwake nga lumu tudda ku taxi ku luguudo tutandika kukola. Ekyokubiri nti sebo Mr. President ekisinga okunnuma nti abantu abasinga bawagizi bwa movement era olaba ndowooza abantu bateeseeko okulaga obuwagizi bali mu uniform za yellow. Tetwagala kibiina kyaffe kife olw'okuba kati abantu enjala ebaluma beetamiddwa balowooza nti gavumenti eri kubabonyabonya ate ng'obulwadde kituufu weebuli naye tuli tayari okuteeka mu nkola byonna ng'amateeka wegalagira. N'olwekyo ngenda kukubiriza gavumenti omulanga nti ekkirize egaane twe tuli tayari okufa wakiri tufe amasasi okusingako okufa enjala. Nze n'akafiirwa abadreva basatu omukazi wa dreva naye yafa dreva wange bakafiirwa abaana babiri ebintu ebyo mayumba babikutte kakati buli kimu kiri out of organized kabisa. N'olwekyo nsaba President atukkirize waba takkiriza DPC tofumbukana jangu buzi ne masasi jangu buzi ne tia gasi tufe batuzike mu park. Ekirala kyenjagadde mwabadde musuubira President okuboogerako mu njogera gy'ayogedde eno oba obugumiikiriza obw'amaanyi n'obuwembeefu twabadde tusuubira nti President agenda kutuwogerako nti mu bugumiikiriza n'obuwombeefu n'obwetuwaze twali tuli bagumu nnyo nga President bagenda okujja asobole okutukolako ensonga zaffe oba ayogereko naye kyatumalamu enviiri ku mutwe oba kyatumalako enviiri ku mutwe nga President tayogeddeeko ku bantu ba boda ne tulaba nti tetukyalina hope ate teyatuwaako nasuubi. N'olwekyo tugezezzaako engeri zonna n'ebbaluwa twawandikira RDC ne petition eri mu paliamenti katulaba nti kwegamba tugenda tetulina kimuyambi. N'olwekyo nze nziramu nga ngamba nti paliamenti webe consideringa egere ku nsonga zaffe kubanga bazitebolinga naye kakati ffe tulaba nti hope teyiiyo naye tusaba busabi buli kimu tugenedde okukiteeka mu nkola naye kamuwa tumeyinziramu kebe enkuba kabe kasana kabe Lubaale kabe majini kama kwa upanga kwa mizizi lazima tarehe moja tunawata kazi.
Naidi tuzinga sisi wakala kola okutaka nga nomuntu twala kola tukoyo kubera bakana bakyala domestic violence mumaka kubanti tetulikola otulala mukyala waka abakyala n'abatamire kubera nabo waka bakala kuda mukola balandroad batugobye ku mayumba batugobye mu batinabeerawa bakala kola wako ya safari we are not financially stable. Nze chairman w'ettololo mu butuufu embeera ery'ettololo yeeraliikiriza ekwatagana ku badreva bakoze baweddewo badreva ne pulezidenti akimanyi nti bano abantu bakola mmere ya leero naye ebbanga lye basibiddwa okuva mu mwezi ogwokusatu paka saawa zino akamere ke baali basuubira ettololo tekaatuuka baalindirira akamere ennyumba abananyini nyumba baagala kubagobamu abaana enjala eyagala kubatira mu nyumba so tukubira pulezidenti omulanga twabadde tukusuubira nti luno omulundi gw'ogenda okuddamu okwogera ogenda kwogerera ku takisi naye kyatwewuunyisizza booda zaalekudde zirigenda kukola ate nga zibeera Tololo ate nga zikolera mu tawuni ya lokodawuni ey'ettololo saluuni nzigule abantu balikola ate nga balikolera mu lokodawuni balikolera mu tawuni y'ettololo oli kunfuna Busia saluuni nzigule zirikolera mu tawuni eri lokodawuni kati twebuuza ffe abatakisi kiki ekikyatusibisizza okutiisisa enjala so tukukubira omulanga ow'ekitiibwa pulezidenti tuyambe otuddukirire tutandike okukola kuba ffe abali kusinga okusekererwa abawagizi ate ab'ekibiina ky'NRM ffe enjala beeri kusinga okuluma abantu abalala balikola nera kati kikutiisa kati tugenda mu kiseera ky'obululu kituufu obulwadde weebuli naye tugoberera amateeka otuleke tukole tujja kugoberera amateeka gonna byonna nga we byetaagisaawo ku minisitule ya health tujja kubigoberera tujja sanitizinga betutambuza tujja kusanitizinga buli aba ayingira mu mmotoka oba kyetaagisa nga we wateeseewo ababoda okubaregestaringa naffe tujja kuregestaringa buli musaabaze kati chairman waliwo kyembuuza bataxi badereva bawandika bbaluwa ne bagirwa mukulembeze wa Busia municipality Macho n'agitwala ku boda namwe mwatuukirako bakulembeze bamu MP wa Tororo tulina ekizibu eTololo kino kyo kizibu era pulezidenti tusaba otutunulemu ku kulonda kuno kino kyatufuukira kizibu tulina mu constituency ey'eTololo tulina ba MP mukaaga sincere ate nga ba NRM naye tewaali avuddeyo okujja okwogerera badreva era kino kye tuvuddeko ne tujja Busia nga tetulina na buyambi bwonna tetulina MP atudduukiridde ku nsonga ng'eno tudduukiridde ye ba MP batuuse ensonga gyaffe eri speaker oba president naye tewali MP yenna atutuukiridde era tetwandibadde nga tudda kukola omuyungagano guno weewaawo kyembuuza mwawandikako bbaluwa ne mutwalira ba MPs bammwe tubawandikira naye tetunaba kufuna reply yonna ate ku nsonga ndala ne RDC mwamutegezaako ku nsonga yammwe RDC tuzze nga twagala okugendayo naye okusinziira ku gavumenti nga we yagamba nti teri muntu yenna akkiriza kukuba lukungaana nga musoba abantu abataano era twagondera ebiragiro
tutya okugenda mu ofisi y'abantu nga tukuba omulanga nga tuli bantu bangi. Bagamba tewali meeting ekizibwa mu kiseera kano ak'omuggalo ng'obulwadde weebuli. Kati ate ekirala mukkirizibwa okuvuga mmoloka okuva Tororo paka Bugiri oba Jinja? Kisoboka. Road block weziri mu makubo tolina woyisa mmotoka ne woba ogitwala mu galaji ng'ogijje mu parking ogenda wali mu galaji bagikutereekeze abasirikale bakukwata. Kati parking musasula meka buli lunaku? Parking bananyini motoka tetumanyi mukama wange kye bagenda kutukola. Bananyini parking emotoka ne wogijjamu n'ogamba nti kanjaaseemu. Nanyini parking agamba sooka onsasule ebbanga lyemaze ng'etudde muno oba oyagala kugifulumya. Wenjogerera wano baatusasuza esasula omusana n'ekiro esingi 2,000. Kati balamu mu myezi 4 nga nze kati wenjogerera wano emotoka eweddeko omusolo. Guwereddeko mu parking emipiira gitudde kituufu obulwadde weebuli. Naye kati saawa zino tosobola giteeka ku kkubo nga teriiko ki musolo teriiko mupiira n'okusasula parking weebadde ng'eri bananyini ma parking emmotoka nazo baziremeddeko ne wooyagala nti kangende njaaseemuuko omakinga battery ng'ekyalize ne nanyini parking akugamba sooka onsasule ssente ze twakola ki ze tubadde tukukuumira takisi yo okuva omwezi ogwokusatu. So mukama wange ebyo ebintu ebiri kutusinga kutunyiga. Tusaba ow'ekitiibwa atutunulemu atugule naffe tujja kugoberera ebiragiro ng'ebyo abalala bye bali kutambulirako. Weewaawo ye chairperson wa Tororo. Tororo nayo eringa boda wano Busia. Ensonga ezikwatagana Busia ezikwata Busia zikwata ne Tororo ne zikwata ne Malaba. Weewaawo bavuddeyo ne bagamba leka tujje wamu tukwatire wamu tulabe engeri gye president asobola tuyambamu. Era ensonga muziwulidde aba taxi be bokka bali mu kusafaringa naffe abatambula tetusobola kutambula. Tetusobola kuva Busia tugende Bugiri, tetusobola kuva Busia tugende Mbali, tetusobola kuva Busia tugende Kampala. So bwe tuba tusazeewo okutambula tutambula nga kago oba omugugu tuyingira mu mmoloka ne twekweka omwo ne tutuuka gye tulaga, of which eri dangerous nnyo. So tubadde tusaba abakulembeze ab'e Tororo, members of parliament, because tebasobola tuyamba, tebasobola teekawo ensonga eno ku mmeeza ya parliament ne bakola ki ne batuyamba. Nja kweyanza Honorable Macho nalaba nga ali kuwayo ensonga zino, naye ekyo tekimala, twagala ayongeremu amaanyi, because batayongeddemu amaanyi abantu baffe bali mu kufa. Wuyo tuli mugenda mu kalulu. Kati abantu abafudde be bagenda mulonda abo be bagenda okulonda president. So ensonga eyo bagitundemu, si ba taxi drivers bokka be bali mu kukola ki bali mu kusafaringa. Fenna lwakuba emigugu zaffe zisobola tambula naffe ng'abantu tusobola tambula. So on that matter we are appealing to whoever is responsible. This letter was delivered to the RDC, it was delivered to the DISO, it was delivered to the Mayor of Busia Municipality, it was delivered to the MP of Busia Municipality, it was delivered to the MP Busia South, it was delivered to the Honorable Minister of East African Affairs, Honorable Maganda. So, and then it was delivered to the Honorable Prime Minister, Ruhakana Rugunda, and lastly, the letter was delivered to the Speaker of Parliament. This letter reached all the responsible people who are in charge of this. So we are requesting our drivers are ready to take the precautions. They are ready to sanitize. They are ready to wash hands with soap. They are ready to put on masks. They are ready to carry less people. A normal taxi carries 14 people. So they are ready to carry 7 passengers. So the government should look into this matter. Yes, Chairman, come and summarize. Chairman, come and summarize. Yes, on the issue, highlight us on the issue of the letter. Ensonga ya barua, highlighting and then concluding. Barua twawandikira okusooka twekubira omulanga mu bigambo babale. Enkomerero ne tusalawo tuwandikire RDC petition. Ne tuwandikira RDC petition tetwafunayo mawulire gonna. Badreva bange ne bagenda mu emotions ne basalawo okwekalakasa katono naye ndinga mpo mukomera ninzikiriza nja kulwanira badreva bange. Lucky enough, Chairman, LC5 we are taking initiative, RDC, DISO,
ne tubeera mu meeting ne twagulwinga mu certain resolutions naye ekyomukisa omubi nti resolution ezo tezaateekebwa mu nkola ne tulaba nti second option katuwandiikire right honorable speaker of parliament through our area member of parliament ne tumuwandiikira speaker oluvannyuma twawandikira speaker ndowooza issue yali tabled naye tetwali convinced ne response ya minister so kakaffe ne tulaba nti bwe tuneebaka ebintu bino ndowooza abantu balowooza nti tuli bulungi kubanga abantu ba hand to mouth tosobola kumusuubira nti waliwo wajja emmere ey'okulya kubanga abasaluni babadde bebbirira ababodaboda babadde basula emigugu naye driver talina gavumenti tetuwangako kawunga okujjako just well wishers n'olwekyo ne tusalawo nti nedda tukwatagana n'abaganda bange Malaba ne Tororo tutuula miitingi ne tusalawo nti kati muzeeyi ne gavumenti tubawadde paka 31 ono first fwe tulina kuteeka motoka zaffe ku kkubo zikole Kabe Lubaale, ikiwa kwa Upanga, ikiwa kwa Mizizi, ikiwa kwa Amani, lazima tunataka tuanze kazi. Shauri muda ni mrefu, siku 140 ni siku mingi, madreva wamekufa, watoto wao wamekufa, wanawake zao wamekufa, landlord wanawadai. Sasa kwa hivyo hatuwezi kufanya subira. Tuko tu tayari kuweka all sheria zao za guideline tuzoe katika mikakati ya uratibu nao tukue nao, lakini kulingana na hali ya madriver tutakuwa na register, tutakuwa na kila kitu ambayo government imefanya nini imeweka katika ugonjwa ya COVID na hata tutakuwa na register na wadriver wote, hakuna mwenye anakubaliwa kugenda kufikira bwe motoka zona tugenda kufika mu kifo kimu tukipinga social distance tugoberera amateeka ag'obulwadde bwa COVID. Nsaba batu bakama bange musabazi yenna aja mu park alina okujja n'ekitambulisho kubanga tugenda kumuwandiika atambule nga ali registered. In case wabeerawo anything aja kuba tujja ku government ej'okufuna obwangu to make a follow up. N'olwekyo nkubiriza bannange basabaze baffe balungi buli ajja okuyingira motoka jangu na identity card nini namba ndaga muntu oba togirina tojja kulinya motoka. Thank you. Yes, Onga, thank you, Chairman Busia Taxi Drivers Cooperative Society. Thank you for highlighting the issues of the drivers. We appreciate so much. And those our viewers, you've seen all what's needed. The drivers are not suffering alone. We, the people of Busia, people of Tororo, people of Malaba, we are all in this thing. So whoever is responsible, this message is reaching whoever is responsible. This message has Honorable Member of Parliament has received it, the Minister has received it, the Mayor has received it, the LC5 has received it. Every person who is responsible has received it. So guys, thank you for watching the Kingdom Live show. Let's catch up. The objective of this show is to bridge the gap between the government and the people or the community. Thank you guys for following always the Kingdom Live show. Thank you so much.